Ya etundibwa okusinziira obungi bwe ziba zizze bwe ziba ntono ebamuko wagguluko bwe ziba nnyingi nekkamuko ku bbeeyi. Kati nga bo bali ebiwuka ebirala abali eri. No, we were warm era. Nothing said it was too warm era. Buli tutemenye ebibira, tujja kudamu kulya nsenene. Ebibira byaffe binaabeerawo, tujja kulya ki? Ensenene.